bw'oba oli musajja musiraamu ng'olumi lw'eddiini lyo n'osanga basiraamu banno nga bali mu kafo bali embizzi oyingira kulya oba obaggaliramu ekinyolo n'okuba enduulu noyita basiraamu banno obaggaliramu. yes awo otaasaaki busiraamu. Bw'oyingira naawe n'oli embizzi kitegeeza gwe tebaakuyise. This is what people don't understand. Tibw'osanga mulamu wo nga bamufunye muloogi n'omugaa nti mulamu nange tukikole nzijamu nsirike kiba kitegeeza oli musiru kuba kakati ku musajja ayenda ku gundi ku mulamu wo bw'aba n'obulwadde bugenda n'okutta muganda wo ate naawe ofe ne mukazi wo mulamu wo mugambe ti mulamu obanga olina ekikuwankisa wankisa kigambe balo kubanga mweyo gyayendera mukimutamanyi sakunyumizaako nti bakwata mutabali wange ndi afunyisiza omuwala olubuto nange nengenda nenkwata mukama nange nemukuba mukomero ezudda ku ziro nembuuza gundi mukulu munange owange omusibitizi yanti yafunyisiza baali basoma mu kibiina kimwe muganda mpesimuyo olubuto yalumuweereza kwesemwezi terimi kati wakwata omuwala bebakwata mutani onakwata muwala waabwe namunonya mukamwana we nemukuba mulandi kuluzi netujja fena ku polisi naye nemuteekayo ne babeerayo aba babiri kati negotiations fenna nga tuli munda nemubuuza maama ti oyina ku simu awo olubuto yalumwereza kwesa emwezi sibu ya muwala wegamba ki olubuto yalumwereza kwesa emwezi ulire ekikwako bikibuuzo nedda kikulu nnyo misa osi nemugaa nti lwelutabala sms kitegeeza owange lwataasomanga nga nono tasoma kuba bali mu kibiina kimu bali mu ssomero limu amufuyisiza olubuto kitegeeza olubuto olwaba lwetagisa kubeera mu kifo kimu nga tebagenda namusomesa basomesa nga beeriga bafulemu olubuto kitegeeza bombi olwo bazimisinga bakkaanya neŋŋamba maama omanyi lwaki obwe yayina olubuto yayina konteina yayina kabada singa ne wange yayina kabada singa yayulina yes the difference between a boy and a girl when has a container take extra care yours has a container. This is why omusajja bw'ayenda n'omukazi n'ayenda mu kyemutamanyi omukazi atwala DNA foreign DNA mu maka azaala abaana abatali babo ate gwe omusajja andika omusajja ne baba n'amunsiba nga si wange nsobola okumugoba naye ono omukazi yajja ne DNA omukazi yawamukulayo ebyamaanyi ogenda okulaba nga ye ate kasolaba nga omukazi kasooka nkobole omukazi oyo agamba dadi agamba ni nga yimba oluyimba lw'eggwanga lwaki tayogera linnya kitegeeza baleka dadi kino ayogera erinnya lyo nti kasuku bwaba tayogera linnya yazingira wamu tayagala mukwata yabadde yazingira wamu dadi muyiteko kale munno muyiteko muwane nti kasuku naye bwe seba oli ku dadi oyo w'omukwatira oyo wa dadi she fears mentioning the name ayina bangi bayitirivu kati ekyokusatu abazungu bamanyi okubuuza sema name kakati ekyokusatu neŋŋamba mukulu munnange nti naye gwe tolaba nti muwala we musiru mutani wange ayina ba girlfriend nga bana lwaki talina mbuto nnya owomusiru ye yalufunye gundi mubuulize yogera ne muwala wo yinza n'okuba nga era ye yakwana owange oweye mulalu abaana abawala be basooka okuyigira ebintu ebyo abalenzi tutya okuteekayo tulwawo tukawaliyo omuliro bwowekya so omwana we yafunye olubuto obunyonyola ebyo n'abange mbanyonyola abawala yes abaana abawala nze gamba buli
abaana abawala omwana wange siyinza mubonyabonya nti afunye olubuto waliwo agasajja galimba waliwo agasajja gakulu agakwana abaana abawala gaga nti omwana asoosa bugere olubuto lusoosa bugere lujja kutakula oveewo babalimba. When we talk to we should talk to our children, to the daughters, and explain to them nti gwe ate abaana abawala abo nze mbalabira nnyo ewange waka omusajja bw'aba kasuku nga mugaana ogw'omuganda wo wootegere nti akuwana bawala bo baba tebakyajja nga akyadde. Omwana omuwala mwenna abawa ekitiibwa ababuuza afukamire kakati mwe nemugenda nga mwegobako kumukwata ku bbere kumukuba kabiri kakati gwe wootegerera mwana w'omuwala avoids omusajja gwe ajewaka ogenda omubitegeera nga gundi ngaomulesajja buli wajja ewaka omwana wo tajja kulamusa notegeera nti kati ono mugwagwa ina byeyamugamba ebibi. Talk to your children. My daughters balinga basista bange I talk to them. You see, era nsinze ndabagamba abaganda bagambe ti muwala wo bwafuna obuto tulya naye ommere owange endya naye waaye kubanga the intention was nti musuffocating obubonereze abalala batye no muleke waka alye bulungi nnyo abeere nabo kati anyenyole banne. Abaana bonna baafuna embuto nga basoma abaana bonna baafuna embuto nga basoma bwe baddayo baasoma baati abalenzi because they were the first time kyebaddamu nakuzaala balwawo babeera baategeera. Anyway, my mirundi ekyawujja tukusabira mirembe ojje akalulu okali organize wujja and put wanze mmanyi tiwujja yeetagisa nnyo waayi. Wujja si professional organization. Wujja is a press club. Munno mukabi. Wujja teina discrimination. Niju ina discrimination. Ataina degree tojja. Aba member. Ate muzanya. Nzumanyi why do I record myself? Eteka likugamba nti munnamawulire yenna mu Uganda ajja kubeera nga member wa Niju. Tuyina full membership and associate membership. Kakati munnamawulire mu Uganda ajja kubenga ne practicing certificate ng'ogijjawo bagitusaba mu Niju. Kakati etteeka eryo mu Uganda Niju yagaana okukola n'etteeka bweriri. A journalist must have a practicing certificate every year given to you by Niju. If you practice journalism without a practicing certificate is an offense. Bakusiba emyezi 6 mu kkomera ate toddamu kukola until you get a practicing certificate. Etteeka ligamba nti bw'oba olina radio oba TV gy'ogenda okukola olina okufuna manager n'omutwala mu Niju n'emukakasa nti alina qualifications naye bwakuvaako tokola okutuusa ng'ofunye omulala. Abo bonna amateeka weegali naye kakati mumugamba mweteeka lyavaawo a date may become a melody but it never decays. Yes, etteeka mu statute statutory books etteeka lya Niju mweriri kati singa tukeera kumakya kati lwakuba bano abali mu gavumenti tebabimanyi. What if somebody takes you to court today omulamuzi n'akubuuza can you take court your profession? I'm a journalist. Do you have a practicing certificate? No. Do you know that you are practicing journalism illegally? Tubera tugenda gamba tebiriyo. Ate biriyo waiteeka kwebiri. Failure to implement the law, ignorance of the law does not mean that the law does not bite. Ignorance is not an excuse. Yes. Chebagamba. Kakati mumu atenga gavumenti yateekawo ssente eziraninga Niju. Who eats this money? Ani azirya? Oba Niju si eyo eyali kumubzaawo. And went in Niju yasembayo okubeera president wa Niju, the professional body. As lawyers have law society, as doctors have their professional body, as engineers have their professional body, the journalists in Uganda, their professional body is the National Institute of Journalists of Uganda.
Ani yasembayo kwa president? Gundi mwenye na Busayi. Since then, elangene n'interview Peter Mwesi shouting in himself was Peter Mwesi bako liteka lino kajali makerere don lairo like an emperor I can abuse this man Peter Mwesi was the first president of Niger. What is he talking now? Kati makerere don he abuse you. I have very speaking for such a people bebali kola bebali leta never soro dichusamu andi nguboli you are made anali tuteyo kakati ngugambi nti mmwe government yakadde bakwata ina wetu nyigira whether you don't journalist waliwo abantu amunga boss ba journalists nga ba presenter nti ngugati to practice journalism in Uganda you must be a member of NIJO. You must have a practicing certificate. Kakati gwe NIJO yoweri teyina bukulembeze nabo site ya handing over to somebody else. Peter Mwesi handed over to nabo site uyo atuoganize makini bani kuteka watu yagenda mugundi mu personal investigating nga sente zipigwa yaliko bendinga lairo kanivero. Okay, weekend I think the big story has been Latif wetujidde wano kati Latif Sebagala yagenda nawangula kadi ya Nuupu ya road mayor ate wayisewo olunaku lumu n'avayo n'alangirira nti bannange olw'obulungi wide opposition n'ebisigadde nsuddewo ttawulo kyokka mu kusuulawo ttawulo Kamili yali naye ayagala ekifo Kamili yali mufuta nazikibwa nedda sebo kyekigambo nedda okaye Kamili ni mufuta nazikibwa kireberere Kamili ni abeereyo wamwe gye bazanya katemba kubaka nkubulu naye Kamili ni aleesa amaanyi kibayigirize galiwa ensolo kweri ziri 10 ensolo eri walukuwagu yagina ku mutego ensolo kweri eyo rabishi kubona barabishi nakugamba nti mmwe kasitodira emisito gy'embizzi nti ngitwale ku mabuliti sikuwerekera basamba nkube kasitodira emisito gy'embizzi ozitwale ku mawuleti otunde togenda gwe sikuwerekera kati bano ab'NRM bakwata emisito gy'embizzi bagitwale ku mabuliti abasamba bajja bakuba Uhuru, their best candidate for Kampala mayorship against Lukwago, yali badde Uhuru. Naye Uhuru olw'obujozi bwabwe baleeta omuceere wano nga bo bokka be balina obutonda tebavuganyizibwa ne bakwata Uhuru chairman waabwe ne bamujemba. Owookubiri yali badde Nyakaana. Naye Nyakaana waliwo omukazi omujozi ennyo omu ku bajozi bano abali mu kazu. Yadini ettaka lya Nyakaana erya Century wali senale pa n'agenda n'alifunako ekyabo katayinza kukkiriza Nyakaana naye nga Museveni yaliwawo n'abaserikale kati ojooga muga Nyakaana oba ojooga Museveni nedda mukazi gwe katulinde oba olikwata ettaka eryo poloti eyo n'ogiteeka mu gundi oba oligiteeka mu kago plane tukulaba ngodduka ogenda nayo ojja kugirekawo ng'abanubbi bwe balirekawo ojja kugirekawo ng'abalipisi bwe balirekawo ojja kulirekawo atodduke n'obujozi bwe kakati bwe bamala okutabangula ekibuga n'olusanga nga Namugwanya Pulezidenti Museveni kyeyalikoze yalikyusiza baminisita ba Kampala Namugwanya yagamba ti ababodaboda bave mu kibuga lwaki bateekamu omukka omubi obubiina bwabwe buliko emizindalo bakubawala kakati twebuuza olwaleero kati Namugwanya abayita bateese balimire mu kibuga emirongooti kati yagifuuyeko obubowo kati obubiina yabugyeewo obuliko emizindalo which means abantu bano bwe baba bakola tebakolera kalulu ka Kampala ng'ate nabagamba nti singa ndi strategist mu NRM Kampala is the strongest hold of NRM. Why? Kampala ina abalonzi milioni ngemu kitundu. Yes. Milioni ngemu kitundu. Kitegeeza Butambala ina abalonzi emitwalo 3. Kyotera ina abalonzi emitwalo 3. Kitegeeza nti mu Kampala singa ofunamu obululu emitwalo 5 oba 6 owenaalero olinaze Butambala mmeka? Kumpi 2. mitwalo 5 werenda mu Butambala nga 15. Yes. Ekyokubiri singa tugenda olwaleero
okwekalakaasa ololabeka ekibuga kyebawambidde ebweru abawambye gavumenti ya Mali bavuddewo bavudde mu kibuga bavudde mu desert ne bajja bawambe ekibuga bali luddawa bawadde minisita waabwe ate abadde minisita bwe bawadde kakati kyenkubuulira kati minisita yasabanga sente nga bamuganizi basirisi nezinyefunza yali agenda kuwamba gavumenti yasiba Northern Uganda ng'asaba sente kakati bw'asaba sente gundi namugamba yali secretary treasury kati ye governor wa Bank of Uganda namugamba mpa sente abajasi balina kye balya tewali sente namugamba jangu okumandinga olutalo nzitulawo njazikumereza tinyefunza all what you are seeing in Maliruda wa byaliwo wano before yamugamba gweva mu ba oje tinyefunza yagamba secretary of the treasury Emmanuel Mutebire, if you don't give me money, let us change jobs. You come and command in Northern Uganda, let me come and be at the treasury, I will be sending you money. I'm telling you, President Museveni, Biakutaga, Nabaset, yes, banana. Amajagali Congo, Kulutaro, Amajagali Kulutaro, no Musala Wago. Naye Museveni kye yakola kyali eki Museveni yakwata sente endala neerabira byakutaaba yategeera nti bano baagala musuula mukimanyi nti abajasi ba Uganda bwe bagenda e Congo bawasayo obukazi obukongo kitegeeza ki abakazi tebabeera namunafu abakazi baagala ggolola a woman must have a man who can defend her. Kakati bwetuba tukola psychology amajje ga Uganda bwe gagenda e Congo ne gawangula abakongo gabajjako n'abakazi bwali bukazi bulungi obwali ng'enkima obukyali bakaka Congo n'akamu baraki weerereetu bwaddayo nga wano bali aido naye Museveni anti basanga ate bakazi baabwe abasigadde naba beeboobeza mu baraki nga banyiri okukamala kakati bano era obwenzize mu bumanyi ensonyi uli gye bayita Thailand amagye ga America bwe gaali gagenda e Thailand nga gagenda e Vietnam kasibirangako e Thailand kwana bamalaaya Abathailand balinamu ekirungo Katonda kyeyawa ekitabiwa abakazi abatalina Bangkok Thailand nze nagenda naye tuli byogera lulala tujja binyumya lulala kakati bwolaba second wadewo abasajja abajasa Abajapani bakunganya abakazi abakoleya nga nabo balimu ekirungo kakati babeera ku barracks bamala nga okuba emundu ne bakomawo nga basanga bamuboobezezza n'atandikiraawo kakati okiraba nti pulezidenti yakomyawo yabupangisiza ennyonyi obukazi obukongo Uganda ne bujja wano Museveni hired a plane to bring the Congolese women of our UPDF soldiers. After reports were right that they are stolen their salaries. Museveni n'abalinda ku border. Era abalinda ku border yali Mao n'agulawo ne Museveni. Nga bano abasigadde bonna siba position. Why? Museveni yakitegeera ti omujasi ali ku lutalo mubba omusaala gwe bwadda zonna bano badduka bw'akomawo nkati gazze nezidda okunywa kyekibadde mmanyi kyekibadde gene buli abakabozi nga babyogera because bamanyi analysis kakati nkugamba nti ebintu ebimu bano bye bakola mu kibuga bibasuula busuuzi the best person who can be mayor of Kampala would be Uhuru tebayinza muwagira lwaki Uhuru mu baasi zaabwe taliimu nalowooza Uhuru oyo baludde mu kibuga ate n'abeera nga akunga nnyo abantu ba NRM yakaana abayaya abamanyeyo wansi era ekyokolaba nti gundi kusaasira bwe yajja yavumanga ba Uhuru nti nkone nga kana akasajja kabukedde kakuba bwayi Uhuru baali bamaze omusiba ku mpingu nga omuceere gwe tebaagala agutunde abasajja babi ne Uhuru bamusibako ku mpingu chairman wa muwafu oweko omeya ngondi wamu
bana abasajja babi buli muntu abakaba nawe yabaga nti guno mukolo kusasira gweteeka bawuhulu tebagumanya nako usasira nako temuli nakugambye nabagambye nti Pulezidenti Museveni bamulimba tebasobola okugula enkoko gye bayita Bobi Wine bagulangako byoya nga bagula byoya batwalanga byoya bakozesa byoya enkoko yasigala kiveeko okulima wabula banna Museveni bamulimba nti tukuleetera enkoko Bobi Wine eyo tugikuleetera oba oyagala oba toyagala sente naziwaayo bajjangako byoya ekyoya kusaasira ekyoya gundi seggwanga ekyako okulima n'olwaleero kyova olaba bagigamba nti eve mu luyumba kati tuddeyo wali ku Latifu sitegeera Latifu kimuweesa kaadi n'agirekawo nga kamiri waali babadde bakuba kamiliyoni oyo muwanga Kivumbi yennyini yalina obwongo basoose kamiliyoni tali gundi tukita consistent wasiramukako ye challenge jasinga okuba nayo consistency. Dorotia mwagala bamusibira mu America kutunda njaga. Do you have credibility? Lwaki omulema bamusimanyi bamujerega omulema yabuuka ekisenge yali kukalina waggulu n'alaba reflection ya swimming pool yagwa yalaba reflection ate singa yagwa wali kumanyi kukalina waggulu singa yagwa mu swimming pool omutwe yali kukubye ku floor. Because these people, why has Mirundi remained all of these years? Some people think that I'm about 70 years. Abantu bampulidde mu 86 nalimo. Natandika okuwandika muli mu kinana. Why? Because I've avoided the controversial issues. Kakati Bobi Wine bojja mu kalulu bakusengejja vetting. Ene vetting je twalabye na wakibakola vetting. Anti vetting kitegeeza kati mwekibayigirize temunnafuna mazambi manene. Mazambi kyekibi ebizibu. Temuyina nagisi nene. Omuntu obeerangako ne nagisi gye banaaza naye bakamiliyoni balina nagisi nene nti gwe kuba bakamiliyoni tebaategeera nti bali baba leaders. You said American politics. Balowooza nti bajja sigala ali oyogedde ku American politics mu America teri kigwawo bugwi. Era baseneta abasinga obungi babawangula mu kalulwaki. Seneta wajja mu seneti ya America oba mu Congress emyaka 2 egize ng'owagira Olusiyaga. Kakati abalonzi ate baagala abawagira Olusiyaga. Kati how do you contradict yourself? How do you move from not supporting to supporting? Yes, from one extreme so consistency. Kakati the consistency wanezeewo lwakuba nti bano abasajja b'obuzibu bwabwe mafiya bwe bayeyakulese nga bwe yaleeta kamiliyoni yo mafiya ekizibu kyekirungi kyayo nti ekontaininga past naye ate nze past mbanje manyi kubanga nze nagitegeeka dda wana abasajja balina data nze n'owana owana kati nga wagenze nti oyagala kamiliyoni akuba kamiliyoni namugjawo owana yayina bwino oyo omusajja aterese bintu by the way owana gwe nasooka olaba ng'akukyaza ku barometa serebe bannaye waliwa wagamba olina wagamba cow farm mentality bano balowooza tuli farm namba bannange kakati ab'emmengo nabagamba federo teriiyo nga teriiyo federo teriiyo kakati mu kaseera kano omukazi mugabanya ennyumba ne mugabana ki ne mugabana ki n'agamba omulamuzi tebanzikirizeyo nziye akasawo kange olugayi lwange olwayula kakati Buganda bagiwadde ebyayo byonna mu kalulu kano kyeyasabyeyo kiramusaako kya Rolls-Royce ekitegeeza ebinene byakwala oyo omwana teyategedde kuba yajakona Rolls-Royce agibbireko ssente lwaki tujjanjaba enkadde ng'empya lwaki obete teyagikwatako eyo Rolls-Royce ekutegeeza nti kabaka yali mwijalabi nnyo abaganda bali tebawerera baana abaganda nga bali mu nyumba za ssubi nga alina Rolls-Royce tugireeta Rolls-Royce era kuba yali yakabi anti nkugambye Rolls-Royce yagipimisa kupimisa n'ateekako essanga Mutesa yali muyizi yayagala nnyo essanga tobulaba omwana amuyita ssanga lya mbogo tekiriiyo essanga lya njovu ate embogo ebeerera nti essanga something unique
naye kyenkubuuza nti oyo Mayiga ne banne noono omulangira oyo wasajja naye njagala bamugire basekandi nempale bagimuggyemu bamuguzemu bwagendako nabo bamugbe omulenzi oyo atuyitiriddeko nnyo omulenzi oyo balowooza nti ye tajja kukola tujja kuliisa muliisa mugbe empale mugiggyemu kakati nkubuuze what is the role of this Lamushako at this time? Lamushako tuyamba ki? Lamushako confirms that you have got everything. Kino kyemusigaddeyo okubanja anti abantu ku Facebook baali bagamba nti naye ku bizibu bye tulina byonna Buganda yeerabye kusabayo mmotoka. Ono omulenzi yabadde ayagala agambe mbutuje oba Abaganda bali mu myaka gy'ataano bagulira Kabaka emmotoka lwaki ffe tuddabi yabadde avuddeyo kati naffe tumugulire abadde avuddeyo mbubasonde sente gundi bw'otaawumule abantu luli wabasanga babisi bajja kuba empale bagikuggemu omanye ekyamugisa ku kusonda sente ensanafu yamuyingira ayina yagenda mu baana nga nenappi azijjamu sente abaana b'amasomero n'agenda ne mwanda we n'afukula buli omu naye abaali ku ssomero agenda kulya ensanafu emulumire wabi bamuyingiza emmotoka teyaddamu kusoloza sente hala n'amutuwe ensanafu yamutuwoya genda omubuuza mikwano gye banya nabo mu gavana bamubuuza oba ensanafu teyamuluma abalongo ababiri. Mwami Mironi tuddeyo ku Latifu. Okay, Chameleone baade baagala mukuba naye ye Latifu abala kiki bali abasiraamu baatudde ewa Gundi baatudde ewa Nakibinge baasoose ne babajjamu ne babalidyusinga. There is no way ono bwavuganya Lukwago omusiraamu bwavuganya Lukwago kiyinza okuyamba bano kati ye Lukwago bamugyeko pressure ne bwoyagala otya laga ditasobola kuwangula Kampala oba Chameleone yasobola muzeeyi Chameleone alesa amaanyi galiwa bano abayi kankubuuza maanyi gali luddawa sente baazimuwa n'azirya abamuwa sente tubamanyi ani ndi Chameleone Chameleone talina bantu Chameleone bano bamasasi bakola ki bantu be tubimanyi ebyo bakola we know it we know what he supports kati abanopo baali batuufu obutamuwa kaadi nopu yani nopu nayo ya gavumenti kibiina kya Bobi Wine naawe nopu gutemukimanyi amuleko kooti zimanyi Bobi Wine manyi nnyo alina nopu manyi lwaki gavumenti eyagala okujjawo ekibiina ye bannaye omusajja ekibiina kye yagamba mbw akyagala ne boogera zimaya bamusuubiza $1,000,000 anti musiru toyinza genda mukono waba nti omuno musigala nzibyeko enjaga yange mwenako abasiba kati ono omusajja Kibalama tayinza kwogera ebyo oyo omusajja wa UPC ne Paulo Muwanga to work with Paulo Muwanga as a driver nabagambi ti UPC tefanana nga NRM Bond Mulwana was a driver James Mulwana yali driver wa Kalema yali bawunsa mu kusooka banna UPC bwebabeeranga nabo nga bakuguluminga n'ovaamu omuntu bali kye batakoze many UPC was a political party that used to groom leaders okimanyi nti abo bali wakasisi babidandisali oba tebamwewagulako myaka gyenkaaga n'abagobamu mu kibiina kye olowooza bano basikikubo bazebuzi baaliwo dda gurupu y'abasikikubo nga bw'ogiraba oba teyamulemerera ey'abali wakasisi babidandisali baani gw'omanyi nti birandisali omanyi kyeyakola baatikka omuzungu ettooke ne bamuleeta mu katale Nakasero nga bamwetisiza ettooke babitandeko bayikyako ennyumba y'omuzungu kuvuma baddugavu babitandeko bayita bakuzanya nga tebagenda waliwo ekitegeeza eggume lya mutabani we liviira ddala eyo nkubuulira waliwo nga babidandi
bakakonge ngate bwaliwo ngupi ya Grace ibingira babitandi bakuba abagulesi ibingira bakulamu bakuba Segwanga Musibe omusajja bamwitanga Segwanga Musibe yawandika nnyo ku bya sports Segwanga Musibe bali bamujjamu empale ne bamwetise toke n'omuzungu paka obete naganti bano abaana banja basi teri kintu kitabanga wuwa bano basechikuwa bakomawo obukomi part 2 nanti bate be bagenda abo badda kati anti nkubulira kakati oyo Bobi Wine naye yaliwo twalina wano omusajja nga bamuyita Gundi bamuyita abaganda bakugamba nti ekibiro omunaku b'omuddo balya mutwe kakati omusajja yali awo naye nga abazungu be bamukozesa kakati abazungu bamukozesanga n'agaba mitangani tibbwa lya mutwe kitangira omunaku oba kikola ki omusajja erinnya lyabwebwerityo lyalugero naye abazungu baali bamukozesa kakati olumu ye kyeyakolanga yagendanga na kiganira bamusaba mukuberere bamusuula ekiro kiganira ngaakunga abantu kiganira bakungako ne bakuba omuserikale wa poliisi kakati kiganira kyenagambye ekyobwenzi kiganira yagendanga nadda ku muti waggulu tewali yamanyanga nti kiganira aligenda abayayi be tewali redio tewali simu nga bagandi balina ekiganira ali muti gwegendi bwekewuba bwekati bwekewuba bwe kali nga kagamba ndimwe abakazi bonna abaagala okufuna embuto nindagaayo eddagala akwatako ekikola n'ekimu afunirawo ng'ekibeerewa misanatuku omukazi agala okufuna olubuto yakuba omusajja kati nga n'akavubuka akagala okuliiraawo nga nago gwegajira bambi tikikole bambi tikikole abakazi abagumba nga gakavubuka gabeerawo kiganira yali muti waggula agaya bikola bwakasuka wansi naye nga gavumenti emukozesa kiganira ekyamutta yakuba empaka n'omulokole esimanya Abiola simanyani nti atambulira ku nnyanja kakati kiganira najja yeesiba omupiira kyaliwo ekitugulu kiganira afiire mu nnyanja ekitugulu nga akuba empaka n'oyo omulokole oyo Abiola abo bakayanja mubajja ebyo ebintu yajja wano nga munaggana kakati ne bakuba empaka n'oyo munaggana kiganira oba eryatu lyamuteekawo kiro abantu bagenda okutegeera ensi n'ensi ekuŋŋanya ekitugulu nga kiganira kya ku nnyanja ng'atambula kozi yeesibye omupiira gwaki tyubu ya mmotoka afulootinga ensi neekuba enduulu ne baga omusajja atambulidde ku mazzi itambula egundi yatambula nga mayiro namba kati esajja eri kyobula nti abalokole balyagala nnyo mwemwavu obuloko empiso oba ki ekyafumita omupiira omukka gwagwamu omulwamu kiganira kuddemu mu nnyanja muyafiire naye nga poliisi yakolaki kakati nze mbagamba natunulya Bobi Wine abaganda batugamba nti bakikanyuka kulaalira kijja naki nabirimba tibokanyuga enkonyogo yo oba oyagala okuba emiyembe nti gubanga aga nti enkonyogo nsiru ogikanyuga eraalireyo ate yo mubusiru bwayo newanukayo n'emiyembe kakati abaganda bakugamba Bobi Wine be bamwereetera Bobi Wine yali muntu mulungi nnyo ewa Kibuule era nagendangayo nga Bobi Wine musangawo nga ze kuba luseke naye Bobi Wine yayimbako oluyimba ntugambire ku Jennifer naye Jennifer n'amugula obukaddaga ate n'ayimba ng'era Jennifer yayita mwani mu chairman Nyanzi bangambye be baali mu referendum. Yes. Nyanzi Nyanzi bwenaali mu kushe musajja bwenaali mu kuvada anti Nyanzi yakajjawo n'emirundi emu Nyanzi mu kwagala sente teryamunkana family y'aba Bobi Wine nsuubuzi they look in terms of money. Museveni ekyamuyamba okuwangula olutalo Museveni tamanyi sente. He's not a businessman. Bobi Wine family ye kati tukigale abasente
Bobi Wine bamuwa embuzi ne bamuleetera enkoko ne ani gwali ofunye embuzi wa Bobi Wine yali akwadde ku nkoko sibeera naye awo yali akwadde ku nkoko tampanga Bobi Wine ebyobukagga byonna bwe bijja Bobi Wine ayita abantu banaafumba n'abagabula family ye Ssebaggala Haji alagidde eya Bobi Wine why bagumu bantu basente once you see a money maker abana I'm not a money maker why I have survived mu Uganda njagala mboli omuntu agana kutini biliyo goweka nze nazigana gwotugamba n'emmotoka mpya eno baziyita zino emmotoka mpenkoni zino emmotoka empya zino eza takisi drone bagireeta emmotoka mpya ne drone nenzigana kakati pulezidenti bamugamba timirundi ono akoledde nnyo naye tulina kyomuwadde omuwulira ayomba erundi katuweeyo ku ssente afune kyakola abantu batunyiikira baga musajja tukolera nnyo Museveni n'ababuuza muyinawo omubantu tulinawo biliyoni 10 Museveni n'abagamba mirundi zasaana biliyoni 10 mirundi yakoze nnyo njagala muwe ekyuma ekikuba amawulire muwe n'ekyuma ekikola t-shirt zenaalimu eza pata kuba mulaba abyambala tewali yali abikoze kati ziba 25 biliyoni kati 10 mulireeti nange ngatteko bwebazeereza yabagamba n'abaguddemu lwaki mwagala omubulije kale muziite mu siteeka walija muwongerera tebaddangayo but for me I knew their first priority was to bring the money at my home befule tibazikuwadde walidde omuntu yenna omwagazi wa ssente ekyokuba kye nalabe ku Bobi Wine nti nalabira ddala nga Nyanzi amusinza amaanyi why Nyanzi yali tayinza kuwasa mu struggle Nyanzi yali ayagala kufuna ssente is a money maker era yagamba kampase yakuŋŋanya ssente mu bino ebiseera yaveemu era ne gundi omusipa pati yamuwa ssente mbutuzizaayo haawo malizizaayo ziri zennyini no kakati kyekutegeeza nti Nyanzi has an influence over Bobi Wine ate nga Nyanzi mukozi wa ssente this is the problem ekitegeeza kisooka kwa bino betuwulira nti kaadi batunda ntunde byani nti abakazi bamala kweyambula nakuwa kaadi nti kaadi y'ekibiina kya Bobi Wine ku bakazi kumala galaberanga amakanisa kisoboka ebwe bagamba ekya ssente ekyo kisoboka naye bagamba kubafungula naye nze mugongo kyogwo kubanga oba Nyanzi Nyanzi katutegeere alina mutayimbwa mugonga kubanga nafungula kumaca nafungula mutundu nafungula bana bo beyafungudde bo baliwa kubanga nze mpulye bagamba nti bapasa bali olusiyaga mwogereyo pasa gwe oli abeyaga nti nze pasa yandi olusiyaga naye tebavaayo osanga njagala kumanya ne bano baveeyo omu Nyanzi gwe yafungudde n'atafuna kazi vaayo otugambe nti Nyanzi yanfungula oba tuweereza essimu y'okwanima olufaamu otugambe nti ne muna yali mwanda we yefaanana bwete fe tujja tugisome wano tutegeere oba ddala ajambala kubanga bwenaabaayo otubuulire Nyanzi bwaba yakufungudde ye mu kisaawe amalamu eddakiika mmeka ogambye mu abasajja bagamba mulago kubo balaba ekiro notugamba balaba oli simaye akabanga mbogo ekyokubiri miso mugibuulireko nange mukapitalingi nga bwenkapitalinga bano tolaba abaana abasajja bagamba uyu musajja alabika balaba obunyuma butono waliwo gwemenya abulwa nze njagala oba allegations eziri ku Nyanzi njagala nzibakolere otuwe bwino omutuufu mpoza nominations zawedde bakyayoza MP tebanazifulumya obanga Nyanzi muwooza nga ye Nyanzi muwooza nga muganda we yamuwa
awoleze ne mu mbugu naye kati bino byonna emirundi asima n'ebyomunda birekawa Nuupu ku kifo kya Lord Mayor kuba kati tebalina candidate. Nuupu balina ebikwabo yensereko umanyi ensereko ensereko yasooka okukola Bobi Wine kakati Bobi Wine ensereko agenda omutegeera nga Bobi Wine tali kontroli ne mu forces ezimuyengedde ensereko n'abuuka kyobola kati ensereko yaali nani ne Lukwago okay. Ate ensereko yafunye nti banne bali abalala bonna bayiseemu babadde nabo bayiseemu ate Besigye yagenda n'akola ekintu Besigye ne main opposition parties akamufu kenale bwe katandika baasirika bano beekube nga batabataddeo kyabwe bavaayo era Lukwago yasoose n'ategeka ttiimu ekitegeeza nti kino kyadde kibale kakati ye Ssebaggala would be team ya Ssebaggala ate yalaze wa Lukwago yonna kati kitegeeza bagenda kubeera ne Lukwago kati bene Lukwago kubanga nkugamba nti aba opposition bwe basingira Museveni waliwo wati nti Museveni yajja Kanyike director ogwone musekanso deputy wa Lukwago n'amuwa omulimu mu mawulire mwali talimu yamuwa ebigezo teyabigwa yagwa ebigezo Museveni yamuwadde bwa minisita kakati bano abasajja oyo Kidandala yalina okubeera deputy wa Lukwago ne bamulemesa Kidandala tabadde wakututude Kidandala si agenza okuba gundi Latifu ye wachibabwawo Ssegirinya kadi wachibabwawo Ssegirinya naawe Ssegirinya ate wabano baliwa Ssegirinya waba gavumenti ebintu bituufu fulufiga abadde nga abyogera anti bo balyayo abo bonna bagundi balyayo gwe kankubuuza wotegerera mutaani wa mirundi nti wamaanyi mwenda bwe baatandika ekibiina ne Bobi Wine nze netegeera nti Bobi Wine alimu okupiya band era kyekimukubya ekibiina bakimuteko yali tasobola kuligeseringa ekibiina nga lwakojo gyali ekyo kikutegeeza nti alina element eri muki naye kankubuuza bagambanga nti nze ndi wa Bobi Wine is there evidence namanyako nti abo bonna bagundi bajja kufuuka ebyoya byenkoko bakusaasira ng'ogambye babatuma enkoko nga bakululako byoya tebalyogedde n'emirundi gyali senga yakyogera dda kubanga fulufiga ayogera nanumye Ssegirinya mbadde nyalaba muwe kaadi nalidde abo ddiira bonna bafaanagana ne Ssegirinya afaanagana bano Ssegirinya ajjawa sente zimutambuza ebweru these people tosobola kukola resistance against these people nze nina kyetuyisa cost of resistance mmaze emyaka 7 sikola nabo neŋŋana n'okugenda mu gavumenti siririnyayo okuwadivaiza ekyo tekiriyo but I can survive. Why? I don't have a loan in a bank. I can educate my children. I have respect in society, and I have a future. What was the president yakutte omuku bantu be namugamba nti goli mu byoswalizo gendo bawano na wano nengenda kusiba ku lwomukaaga wadde wichurch gendo leta abantu basatu abakuyimira bamubuze paka kati cyana bafuna yagenzeyo namugamba nti abo bolesi waguze bagule n'ekyo nadde njagala okukulaba bundi kakkanako mulenzi gwekakkanya ku bugaalo bw'endibo mulenzi gwekakkana mu Uganda temuli akwagala Museveni bwe yamugamba otegedde olwaleero nti mu nsi muno tulina akwagalamu lekerawo okubba muvuka gwekakkana kuleka kujoga abantu obujonzi bwonna Museveni yakukuyisizza mu ekizozi mwenyini obujonzi bwo kakati kyegamba nga tuwunzika. Do you hear people who say nti ndi wa Besigye? Is there evidence? Oli consistent buli omu amanyi oli wa Museveni. Do you hear people who say nti ndi ngenda mu DP? No. Mukazi wange bw'aba anoonya akalwa emmotoka zibeerawo anseeka kwekufanira oliwo nendonda muwerekera nomination besamuwerekera bw'ali baalayira nja muwerekera yes nange naliko mu DP tuziyita residue kakati ate nze nenvaayo nze sikyuka era nabaga nti owa intelligence alimpaabira ewa Museveni ti mirundi twatudde naye mwefudde oba bwenja mutta kubanga nze simanyi byakukyuka simanyi byangu abantu abasobola bagamba president
nze mpa ssente nkukettereeri no kaamu out akulabe okola emirimu gyo nga bakulaba. Gavumenti eringa mukazi mukadde bw'omukwana togendayo kiro ozina naye squeeze mubaala nkwata nyweza. kakati ekyo kyenkubuulira naye kati abo Bobi Wine tewakyaliwo mbagamba muve ku Bobi Wine mumuleke. Lwaki Museveni bamunyiganyiga osanga Museveni teyaligenze mu nsiko. Nyerere yalibuulidde yaligambye oboti ndi omwana oyo muwa omulimu. Nyerere yalimuwadde omulimu. Museveni baali mututte ugundi. Museveni yaliko Minister wa Regional Cooperation. Yes, Museveni yaliko Minister of Defense. Museveni yalizeyo neyeesomera. Museveni yaligenze mu college n'asoma n'alinda omulundi omulala. Naye Museveni bamuyiganya nnyo nga bw'olaba bwe bayiganyiza Bobi Wine nti Museveni bamukwatira ku road block ne mukazi we mukinaana nga ye vice president wa Uganda. Museveni yalina mukwano gwe Reverend Kanu Mugendo ne bamuttira Makerere bamukuba amasasi. Museveni n'akola n'akola UPM babitande kintu musoke ne bamujja mu list yagenda okulonda ng'erinnya teziriiyo. Gundi kintu gundi Mayengo wa UPM omulala yali alaga kulonda egindi esese bamusibira mu Lwera sawa nezivaayo kyanga maacho ne bamugana professor ntamanyi Lungereza kyanga professor ya professor Museveni bagenda badya constituency yesinya busozi ne bagitematema tewanajja kufuna obululu. Museveni gundi yonna era bamuwangule. Museveni n'ava mu kalulu era nga bambega bamutambulirako. They forced this man nga nange bwe bankuba ne bankuba abaana abo ne bankuba mawulire mbakubye emyaka 7 tetuliddamu kubanga kakati security yange is to be with the people sikudda mu government. No kakati ne Bobi Wine ekibiina kitaddewo mu kiwandiisizza singa Bobi Wine yatwala ekibiina kye Lwakojo n'akigoba. Why did Lwakojo mwamugobera ki? Gola akutte penalty ate bamufulumya bati kati kocha amujeni gola akutte penalty yefu wabo. Let me tell you Bobi Wine mwana nyini mwamweretera Bobi Wine abalemeredde nti ati every level Bobi Wine was hijacked. Nalabo omusajja nga akutte emitwalo 5 gandi vote Bobi Wine babitawa Bobi Wine bino ebyenjaga ebyaki byonna yajja atambula nabo. Bobi Wine yenga alina kyagoba bano kyebatakola ne Bobi Wine naye oyinza okusanga omusajja agenze mu kisuko okweyamba n'alondayo ssente adduka misinde n'olubuto lutereera. Kakati kiyinza okuba nga Bobi Wine yali tazze kuvuganya Museveni naye hype gye bamuteekako n'embalu nabaga nti Bobi Wine mumututte mwaliwa ne mumukuba emiggo. That is embalu of politics. Nebaga nti Bobi Wine alinga omuwala wa omukazi yenna omulungi alina respect bw'akola mu bbaala men of substance bamutya. Why? Abasajja tutya okugaanibwa. Kakati ate owa boda yamukuba ku ttaka nemuga nti yamusuliza alina mutandika okwana. Kakati Bobi Wine bwe yajja international community yamutya nnyo nti luuko omusajja Museveni gwe tutya atwala n'amagye Somalia akankanyeza buli muntu yenna kano akaana ke kamutawaana. So Bobi Wine started riding on Museveni's international image. Bobi Wine of all the people mu Buganda Buganda Land Board yabba ettaka lya Bobi Wine bakompozibwa okuvuma kabaka ate Bobi Wine asigala nga waali awe byatandikira. Yes, Bobi Wine ne bavuma kabaka is too good to be true. Bavuma kabaka nakakkanako oyo tiyenyego ate namunona ayimbe abakolere sente oyo omukoddomi wange ono ng'ayagala amutunde oyo omuvubuka mukoddomi wange ono ng'abajja mutundayo. Bobi Wine omulenzi oyo mukwagala ku sente yalimu okumutunda. Bobi Wine ne bamukuba kano kasajja akakoze ka sente akakabadde kakola mayimbi sente kano akesironko akabukedde kale mukola mu Bobi Wine se ndikamufuge no. Bobi Wine message yakola yaliemu okuba Jennifer ate ne bamuwadde ne bamuwe $3 million ate najja nayimba. Which means in my opinion
Bobi Wine zirako emana kakati tukkirize Bobi Wine atuuke ku ballot abeena ali mututuule batuule siwena ali mundi wa Museveni era amusiwa Museveni ajja kuwangula Bobi Wine bwekye bamulwanyisaako biri ebintu ebyo nti bwe muyina democracy bwe tulina presidential elections the run up to the president, if Bobi Wine becomes next to the president, which he can do, why? The constituencies is going to go the Mukampala yafunye mu million mu kitundu ku million bbiri Mukampala singa nagatulu kuba enali mu njira begenda kuwangula abantu wamu wa Betikabe bwampito mwogera ngendayo uye mutu wa ngendayo kubanga oyo Kawali agenda ku Kawali alisigadde kucha kansala kubanga Kawali tajja kuba Kasibante bagenda buga Kawali tasobola kuba Kasibante anti bagenda buga bana abasiramu tebakoze ate tewaliiwo arbitration center mengo tesobola kujjamu Kawali oba Kasibante takyakola wa ekitegeeza Betikabe agenda bakuba chobola bakugamba mbu yava mu kabiina akamu kafe yakavaamu ate mmwe abamugoba emisanatu Betikabe bamugoba emisanatu FDC Federal Alliance ekibiina mu kimesinzaawo ye Kampala mu mesinzaawo lagaddi mumwagala waliwo omukyalo w'amaanyi ennyo yalowooza nti bayika yalwana alina basi yagala okuleeta mu Kampala nga yeyambisa namugwanya akuya abaani babajje mu baasi zikole kakati mmwe lagaddi mumwagala okubeera meya mbululi yafuna simanyi emitwalo ena yafuna emitwalo ena nga mulimu feeke mmeka kuno ne bagenda kukakuuma n'okumwanyiza obutagufuna